Ennamba zafuuse ennamba mu Uganda mu bayimbi. Oba kati gwe simanyi oba oli mu nnamba mmeka essaawa zino? Kati era nze sisobola kwetuuma nti ndi namba bweti. Ngeri gye ndi musajja Mukatuliki ate ndi musajja Muganda. Munnange nze nafuna dda omukisa, Kabaka yambatiza, Kabaka yantuma, yampa ennamba. Beene Kyukyu Musota wangaala ayisa abasajja. Nze munnange yanjawula mu beeronda, yannonda munnange. Yatuuse n'ekifo kyeyegabira ekyokuna, ayagala kyejjako mbuye wa mwenda. Yagamba asooka yali Kenzo, owokubiri yali Lutalo, oba yali mu kyakuna ekyakuna. Kati akaetanze ne bwembeera namba 9 oba 10 sifaayo ne mmanya kati awo agonze. Naye nga kirabika abaana ba Nuupu bamuguddeko olutalo. Aga okumanya obungi namba mwengwa. Genda kibuuze Kabaka, kibuuze baffe. Ffe tusinga okunyoomebwa. Era when those guys abo abayimba baba beewa ennamba, tosobola kusangamu ayimba band nti ye bamutaddemu. Tosobola kusangamu nga bataddemu Misa Kisemakula mbu mwali mwabo ennamba. Tosobola kusangamu Lutaaya, tosangamu Walukagga, tosangamu Lutalo. Naye njagala Mukama one day babatukwaseeko, batukwase abakuba ebirala bonna abasigadde. Ojja kuba ojja mu ndongo. Abantu bonna oba bato bakisa, ojja okutegeera nti bali bali ku bya bali mu byakusaaga. Bali bafulumya, manyi Bebe Cool alina alubamu empya, ne Juzi yafulumyayo akayimba, ne gundi Principal yafulumyayo akayimba awo mabega, waliwo ne keyakoze Ukraine tewakalabaako. Gundi Kamiri gwagamba atafulumya. Abantu bafulumya ennyimba zaabwe ku pace yaabwe, si ku yiyo ey'okuluusana. So kola bintu byo ku pace yo, tobuukira bantu. Kyova yali abiyingizaamu Kenzo. Kenzo n'amugamba nze siyimbira bifo, munzije mu bintu byammwe, nze nnyimba kulaba nti buli mwaka neeyongerako okusinga omwaka ogwayita, n'olwekyo temungabira bifo. Ate bw'aba ng'agenda okujevuna, ate Bobi Wine amuggyeko. Bobi Wine mulala nnyo, agatta kisaawe kyonna ekya Uganda. Bobi Wine omuntu ogwo bamute, bate Bobi Wine, bagambe nti bamutadde ng'ate ffe tulangira myezi emeka awo ng'onookola ekivvulu concert. Mu ssaawa 2 zokka ye mwetaagira okumulanga nti wuuno mujje abayimbiremu. We bamweteekako. Nga sikulako ng'oyise Mwami Moses Matovu n'Abaafrigo ne banandujja n'obaga nti mulekeraawo okuyimba, ffe tulina okuyimba. Omuntu ali free okuyimba paka awayagalira nti akooye, naye gwe olina pressure, weeteeka ku bintu by'otasobola. Number 1, tewali nsonga lwaki wali olumba abavubuka bali nti balekeraawo okuyimba. Gwe yimba bibyo, bayimba byabwe, buli omu alina space eyiye. Abawagizi beerondereko kye baagala, ne weeteeka ku pressure mbu gwakakuba Lugogo eno stadium mirundi ena, abantu basirise, gwe oli busy ojegera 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 ojegera. Ojja kusanga omuntu ayimbira abalalu naye akugambe nti ndi nnamba emu. Nze munaye Kabaka kye yampa ekyange kikyo kintambuza mpaka ku yansitula eddala mpaka ku bwa meeya. Kati ne bw'otandika kumenya ba meeya abali mu Uganda, Walukaga tasobola kusukka namba 2 3 mu bavuga abaperforminga. Gravity kuma music toli musajja, njagala nnyo energy yo. Ebintu ebimu byokola binsanyusa, n'enjogerayo oli muyaayi mulungi, manyi njagala nnyo oluyaayi alwogerera mu ngeri empoomera obulungi. Naye kasita otonyeze ziga badman takaaba, kasita wakaabye oba tokyali badman. Nze kunze wazze mabega onakuba oli tough, ne kali nze waffe nze nina emmotoka era nze nkolabira jjajja wange. Abantu balabirira abantu, ggwe ojja kutya. Nze simanyi, simanyi oba yafiiriddwa oba munange alina. Nze kyali kyali wange, naye ngenda kwongera okunoonyereza yakaabye atya bw'aba nga teyakubiddwa. Wakati abantu abakulu ffe ekitukaabya kubeera ng'ofiiriddwa omuntu nga obadde omwagala nnyo. Kati nga maama wange nakaaba katono kubanga simanyi kyamukaabiza, naye gyali mukwano gwange, yamukubira akasimu akole ki, ambuulire. Tonkomerera nnyo, saagala njogeze bingi. Omanyi mu abamawulire munoonya okutabula, saagala njogeze bingi. Nze njagala nzigyamu kamera yo.